Sobe. Sente zange. Lete ebirabo byange ne sente zange. Leta sente zange. Sobe. Leta sente zange. Aleta sente zange amizi. Yali babadde bakyali bange mbadde just mbateebereza kubanga bo bandi batera nedda bali yali babadde bakyali bange just nedda just gwe tokitegedde butegeezi nkugambye bali yali just babadde bakyali bange bintu gwe Banna. Sente zange ziveko gwe sente zange. Kale tukole bwe tuti bana sente mugenda tezijira. Tova ku sente zange, ta sente zange. Atabusobola kuzaawo birabo tujja kwesentinga. Tebanyambye kontinu. Ye musiziro kanga mutulaba ha Wonder Boy Ujigwe mkutu kwe tuli onako lwalero atuli wano ne mugana nange Sobe yampise okulabanga oba oliawo alina amazima gagala okwangaza nenga tetulaba kugenda wala nja kusaba video eno gimpereka like subscribe nga tulaba omundi ogusooka ate tuyongera okubanga oba oliawo tutambulira ddala wamu Hands Pro Live gemanyaga Sobe kiki ekyakumpiza era oli atulaba munyonyole kiki tugendako wano Manyanizi. Tetugendako kya ssanyu mazina we banga nenyina akawala ke nafuna ku social media okwo ku TikTok ne kankuba bakaita Virgin Galo no gwe manyi oyo nyine wa social media muno mwe kanyiririra kaina ka video ke kakola ne kankuba nkatadde mu sente zange zonna liri pazo nga wazimpa abayimbi bonna nga we bazimpa tuzijja mu show omala yagamba yagala Virgin Boy Sobe Virgin Boy anizi walonda yekono omuntu yamma kyobola bankagala nkatadde mu sente zonna eka lwaki wayisenze kwa bine ebintu zesibiko weda manyo obo ngamba nabiki bina ebintu sibiko naye kyensubira baba kai kakanjagala nkatadde mu sente zange lenti ze nkasasulia mbadde mwe tugenda mbikomera bya wano naye kirabika we wano kirabika nzikamu omanyiyo kweli manyiyo lwakuba simanyi kali tekangamba nzijuki okubanga nakawa sente nyingi nnyo kalino banga kali mu kikomera naye kimanyi kanjagala odakasasula renti kasasulia renti nze nkaweza okulya n'olwalero lwennyini ngenda kulaga message mu simu yange wali eri nga njijeyo mu motoka nze nakaweereza sente emitwalo gyange 10 kakandi eno miliyoni nga 4 n'ekitundu naye leero njagala ontwaleyo miliyoni 4 nga tomanyi tolabako nawe kafuse sikalabangako yadde naye nkalaba n'empulya boyi njagala leero nkalabeko njagala onnyambe tugende nkalabeko okakubidde ku simu mbadde njala nkagweko Sobe batuso tukuba kati tugende tugwe mu nyumba nga tamanyi anjogera nako kyoba omanya oli mukazi wange mukazi wo teri asobola kunkuba naye tomanyi gy'abeera asimanyi gy'abeera bino ebya online obimanyi bitegeera ntula mu music naye mbadde nakagwako ku TikTok nga keekubya akakungu oyagala kugenda kagwako njagala kakolako surprise tekansuubira ebirabo biri byebiri ebirabo njagala tubikawo njagala onnyambeko kale sigalako kati twagala essaawa eno kuba nga tugendayo omukulu ono bino si bye tukola mu kimanyi wabulanga buladi waffe asazeewo era ate tukolera abantu ate nkataddemu sente zange nyingi naye kyemmanyi walayika weewano walina obanga weewano kubanga kaŋŋamba oyitako ku kikomera naye ekikomera ekiddako ekya bbulaaka kirabika kyekyako oba nende twaga waliyo ekikomera simanyi ne tugende tulabe naye nakawa sente nyingi kalina obanga kali mu kikomera nyumba osaswa sente mmeka mpazi enju ya mitwalo 2 mwezi 25 nikansaba ez'amasannyalaze emitwalo emeka nakasasula emyezi ng'ena nesikalabangako bino bya online obimanyi byaffe ate ng'okagadde kaserebu tekayinza nabula kagala tekasobola bula kyemanyi weewano wetugenda kyeneekakasa kalutuukewo tulabe ebirabo mwebiri muno baba wenkagwako katutuukewo tulabe tomanyi nakumanya embeera yeeno abantu ebyaddala bikumazeko nga sente mmeka tomanyi nakumanya mpulira essanyu bimazeeko sente nyingi kubanga katulaba kano bakwasagala kajjamu surprise era abantu ate bo tebalina kuze emitwalo 4 emeka 45 kana akamuli budaki nga kuba kiisi kuba gwe ngendo laba omukwano olina mungi naye gwe omwana ono gye tulaga
nze nga neralikidde mu kubanga nadde mmanyi omuntu nejolaga bakusuubira tulizosangayo manizi awo ng'akasajja alinayo kabaage bwe kyobumanyi omuwala ono nze mukolera buli kimu olugoye lwagwe musangamu lwange buli kimu kyange oli kyemmanyi newo namubuuza n'omugamba ni gweoyagala Sobe yenze muli ku mutima kuba mukolera buli kimu omanyi okugwa ku muntu ng'owulira omwagala mpulira akeesunzo anenjala tuka surprising akaana ako baserebu batera obba nembeera awo etali ya ddala naye Virgin Girl ono omwesiga otya bannaayo kuba ssente zonna z'otaddemu baserebu balaba okagwako nga kakutegedde ng'ono omwana we yantegeera ate ofiira omwesiga nnyo buli ddakiika tuba twogera buli ddakiika tuba ku video call kubanga kanjagala ebirabo bibino byonna embeera ebirabo by'amaanyi nyambeko ogenda kunnyambako nkwatireko katwalire ebirabo binene akaana ka Virgin Girl nkeegomba nakakwanira no ku social media naye omukwano gubasaza mukabo omukwano ogumanyi gwa buli ddakiika mama yambuuziza nayo niyo yakuwunzizza naye akaana kalungi nawe okalaba kasikiriza alaba ku simu nkugambye nga taddemu buli kimu teri kyesikasangamu nakasasulira rent emyezi egimaaso enju ebyokulya amanda buli kimu nkaweereza kati kyemmanyi tekasobola kwogera muntu yenna atalinze era neesunze bwesunze naye kale nze kantuukewo naye nga weewano mbadde njagala ongenderewo gwe kyoba omanya weewano kweri saala tukonkone wantu watali waawe awalina obanga weewo naye kyentiddemu nti sente zemuwa nnyingi okubanga alikuwa kati wano muwa sente nnyingi environment eno naye kirabika serebu nga omanyi bano ab'oku online aleke eyo maaso waliwo akayumba kabeeramu nga kalungi nga tayagala nnyo kubeera kuki ku kkubo kubanga bwemba njogera naye ndaba ali mu good life nga omanyi ng'omuntu omwagala omuteekamu buli kimu buli kyayagala nakimussaamu era neesunza ekintu kimu wabula kyensaba kiri kimu bw'oba ogenzeeyo bwanteeba muŋambire omwana oli akwagala gwe wanteebera bwe ppaba mugamba omwana ky'omukoledde nza n'okutunda ebyange byonna ku olwoyo omwana kimanyi agenda kunteeba agenda kunjogerako agenda kumpaana naye wabanga akusuubira kubanga ebintu abasinga baba bagamba muzanyazanya omwana ayinza obba akusuubira mwapanzepanze n'akuteebera awo tansuubira kati saapanze naye wabula kyemmanyi kiri kimu omutima gwe guli munze omusaayi gwange guli mu ye n'ogwe guli munze tasobola kwogera kintu kirala ayagala nzenzeka era buli amukwana amugamba Sobe buli amukwana amugamba Sobe kati walaba akamulinga kana ak'omukwano abo mwitutira bula afe ku Valentine nina kumanya mpulira oba njula nakasa ku mutima naye kankamuwe omuŋambire bwe wabanga weewano weewo wondagide katugendeyo enju ogivaako ogenda giraba waddako atera ofuluma netwekuba ku video call nga omanyi baserebu ba video call eryawo emizigo oluggi lujja kuba lwa green kyemmanyi lwero weewo wabula muŋambire mwagala kale atulaba njagala tutuukewo ku nnyumba era n'ebirabo ebyomukulu njagala kugenda nabyo banaye likinga video eno kikulu nnyo ate bwoba oliawo nawe yagala surprising omwagalawo enamba eya 73 ate kola ekisoboka okuba nga ogikona kate byonna tusobola okuba nga tubikugattira buli kimu nekibeera ddala nga kyakabi nnyo katutuukewo kale ebirabo by'omukulu katutuukeyo Sobe kade ebisigadde ngenda kukonako ku ssimu ate tulabe byonna nga bikoze eki esebo olw'omukwano omungi gwe nnina ku badde nsaba wanteeba kano akasente okamumpeere akasente omugambe sitoolako bannaaye buno busiiti jasi kuteba buteebi mitwalo gigino olunteeba bwe 25 nemanya agenda kunteeba ezo nzimuwadde na mukwano zino zimuwadde buwi omugambe buno busiiti bwalaavu kano kategeeza ye naye ndowooza zino newenzike ziteekeyo mu nsi bwanteeba bwati zimuwe bannaaye nange siri bulungi we mba muwadde ntini temuyomba ayinza olaba sente n'amanya nti nonze kakati omuŋŋambire buno bubiri bulaga omukwano gwaffe teguli kutuka ebyaddala buno bulaga omukwano gwammwe teguli kutuka buli bubiri nabusibye olwalaavu gye muyinako oli omwana ogenda mulaba mugambye mpulira essanyu sibalina kumanya naye guno omutima gwange naye omutima gugo naye nze manyi agenda kunteeba bumumpere buweezi sisinga buno bomu buwe then kati akasente singa ateeba simusuubira kufunayo omuntu mulala gw'ayagala muŋŋambire ebyaddala
ate mwagala nnyo. Sobe ngenda kukubira essimu katulabe oba ddala naye wansudde mu firimu zo zino bino ebintu bino ebyaddala nze siina kyakukola kale awo mukulu watula so wano we batulagiridde agambye ennyumba esembayo so kati ndowooza twagala tutuukeyo ebyaddala naye baserebu okubanga asula eno ate kino ate kineewuunyisaamu kubanga kati eno embeera y'okubuuka emyala bade manye eri mu batayira enansana eganda so naye nga tugenda kubanga obeere wa mukunja be bamanyi mu ghetto batera okubanga bamuuka emyala so tugenda kubanga tutunulira omuwala Virgin Girl ate tulabe nti ate oba ddala ekituufu baawe gwabadde ayogera naye ku social media ekituufu bya ddala obanga firimu naye nga nja kwongera ku surprise bibino ebirabo bya bbeeyi omusajja ngambye nti 45 ate akutte ssente n'ateekamu just surprise ate ndala waaba ayogedde erinnya lye 18 so agwalina omwagalwawo ekituufu okimanya ekyokukola bw'oba nga oyagala embeera bweti ebyo tetubikola nnyo naye just bw'oba kyali waffe ate kati lwaki nedda ndowooza we wano we batulagiridde naye akantu kano akayero ekituufu we wano naye nga ntidde mu baserebu embeera nga embeera baserebu ba Uganda olemu embeera eno kale ffe waffe wekibeerayo effe kiryokke ne kati serebu nansana wekibeerayo mubatayira tewaba buzibu ne kati nansana naye nga kantuukewo naye kituufu kyo munsabire kubanga surprise eno katutuukeyo tulabe kubanga ekituufu we wano oba si we wano agamba ennyumba esooka muzigo gwa green oba we wano enjawagale oba we wano agambye esooka yakaye nenzigule abeeno soga ojje kati nnyabo kakati ze bampita wanda boyidi era ffe tuzze okubanga wa ate tuleeta surprise oba tuwadde ebirabo bino tubeere nga tubikuleetera nnyabo kati awo wembadde njagala kubanga ye abimpadde ategeezezza nti ekyamazima ebirabo bino omuntu gwe mbitwalira anjagala nnyo boyfriend oyo abimpadde boyfriend wo gwe Virgin Girl kati boyfriend wo kubanga ensi yonna ekumanyi boyfriend aso ayina erinnya nawe oyina erinnya sikyo era osose kungamba linnya lyo kati abikuwadde ayina erinnya ate buteebe nze nkuwe buwi nze ngende kuba kati ebisigadde sagala kubanga mbibeera bimpe buwi kubanga sigenda muteeba oba talina linnya sooka olindeko kubanga ekyamazima omusajja gw'oyagala kiba kirungi ate n'olaga nti eyo ekituufu omwagala bya ddala kati era akakodyo kaataddewo temusinkanangako kubanga byonna abinyumiriza era nagamba nti ebirabo bino bitwalire omuntu oyo mwagala nnyo era naye ayagala nnyo mwekubira ne ku video call ndowooza waba bikuwadde kiyinzika okuba nga akugambye n'erinnya nti yenze gundi tukayo mugambe nze gundi kati bimpe kubanga nsiina budde bugenda kwennyonnyola gwansanze sikyo kituufu gwanoonyeza kati wennyonnyoleko boyfriend oyandi boyfriend wange either way simanyi waaze kunoonyereza saze kunoonyezaako naye njagala just kuwa birabo wabula ye yangambye nti ateba bimuwadde oba ye ayagadde obbikuwa olw'omukwano gwalina gy'oli era ng'omuntu ono yakakasiza nti ekyamazima eguba mukwano ogumulaze yadde temusinkanangako kati nanti waba talina linnya ebirabo oyagala ebirabo batubyagala teba boyfriend wo nze ngende ani tolina boyfriend wo oba oyina bangi nina bangi katutandike ku mannya amannya ekikulu okaluubiriza ogambye bakutumye butumi bantumye era nze bandagirira ne baŋŋamba nti weewano era nenkizula nti nenkulaba nga gwe Virgin Girl kubanga nkomanyi bulungi omanyi kitegeeza n'abikuwadde amanyi tebize emikono mikyamu kubanga yakulagiridde mpayo kumanya kati ekyo kyo just oyina abalenzi mikwano gyo si kyekyo kati kwaba okoba oteeba then tugende mu maaso ate kati tugenda kubeera ku bino ani abikuwadde boyfriend wo
Musoke. Siye Musoke. Kati ani? Boyfriend we Musoke. By the way, nze nyine emikwano gy'abavubuka mingi. Kati simanyi bayinza okuba banneegwanyiza. I don't know nga akwadde ebirabo ojo ndave kwegamba kale nyongera omwagala. So, bwe bakugambye ebyenkugambye, by the way, saagala bintu bya kamera ebyo, omusajja osobola okugamba n'alekeraawo kubanga sijja kwennyonnyolako. Awakamera jasi boyfriend wo yayagala kulaba bulabi agijje nako ye naye nga ekikulu yadayagala kulaba ani ono gwenjagala yono abirabeko naye alabe reaction yo ogenda ofananyo naye kati kikyo kyokka nze kyenkwagaza nze ntambule nkuviire era nowakamera kati wamugambye abijjeko abijjako kubanga tewakyolina kwogera nga biri teriiko tekuli kamera tebiriiko nze shafiga ne wa Virgin Girl wange butegeera obikwata oyo yekka okakasa tolimu ogenda giraba video tofaayo kamera eyo siriimu kubanga sijagala era gijjeeko tolimu ozinga mwagala njasi gwe teeba buteebife tukuvire kwakati n'obudde buli mugenda wadde ompa musoke esimumanyi ekituufu ani omulala kubakati teba mu mirezi mikwano gyo naye mulimu ow'enkizo ye atukakasiza nti ebyaddala wekuba kwagala ebyaddala n'omuganda naye gusobola okukala kulavu gyalina gy'oli Madi ani kubanga oli wanene ondaganga gw'omanya ennyo ekituufu mumanyi naye angambye ekintu kyokka ky'oba omukolera kwe kuteeba erinnya ebisigadde nze nkobirabyo ntambule nkubiire akira kati basiye mpa ebirabo then kasita tubale ajja kukugamba nti oba yenze kubanga ebirabo yabisindise tebiddayo ebyange tebiddayo bikoma wanene tebiddayo ekyamazima kati kansooke mukubire kwa nange saagala bizzaayo kubanga ebirabo bibyo ebimu mbirabye nako kuliko mannya wala ate sisobola kubitwala ate tubiwe muntu mulala tebiddayo era byowandi bitadde na wano eno n'embiyingiza kubanga already byazewa njagala tukkaanye ekintu kimu kambiteeke wano tumukubire asalewo ye naye obusungu bw'oyina akanteeke eno bali tetwali agenda bizzaayo agenda bizzaayo era kambiteeke wano tumukubire essimu kati bwagamba nti tubikulekere nga tubikulekera ku ekyo bikulekera nga tomuteebye ate kyo kyosa kitegeddeko ate tusobole okubanga singa agamba nti tubikuwe nga okakasa akiramu sajja gwenzijukira nga yakugambye ojjeko kamera ekituufu ali mu kugiranze ate kamera terina kukwata wonna wonna gwe naye kankubire ogambye yandi akiramu katulabe so tuli mukubanga omukulu tumukubira ate tulabe naye nga njagala okujjukiza video eno gimpereka like kikulu nnyo ate obuli awo tongekwa tutambulira ddala mu the Brazilian hands bro kati tuli mukubira mukulu osanga erinnya omanyirirye eryaddala lye bamutuuma ewaabwe owaaye kaakati ekiriwo kimanyi ekyamazima simanyi oba erinnya ze lyemmanyi lirala naye nga ye omuwala atugambye akiramu erinnya lyeryo gwe akiramu kuba kati ze erinnya lyemmanyi ndowooza lye lyokozesa ssente tasobola ayogedde akiramu yona akiramu owaaye gwe anti yagamba ate si gwe akiramu ebirabo byagala kakati ekiriwo bw'ogambye si gwakiramu yagamba gwakiramu kakati edduka mukwendo zeyogere naye kuba kati wuuyo omukulu eddoboozi eryo limanyi ate nkubye batya si gwakiramu yenze Sobe ono kyakayogedde bubi sooka olindeko Sobe omumanyi Sobe awaddanyamako okusasula wano si ye boyfriend
boyfriend wange nedda just ono kirabika ayinza okuba ayogedde bubi oba obadde owulira bubi ku simu nze nkumanyi abanga nkugambye nti gwe Sobe njogedde Sobe njogedde Sobe just bali eri babadde bakyali bange mbadde just mbateebereza kubanga bo bandi batera nedda bali eri babadde bakyali bange just nedda just gwe tokitegedde butegeezi nkugambye bali eri just babadde bakyali bange kakati Sobe tekisoboka kubanga ayogedde akiramu tekisobokerako ddala bannaye simanyi nakumanya tasobola kubanga ayogedde akiramu sente ze mutaddemu tasobola kubanga ayogedde akiramu kale ekituufu simanyi ebirabo mbimuwe tugende oba oyagala kujjako nawe omulabeko ate aganye n'okujja atajja tugenda kwogera just bali eri bakyali bange batera okumpa ku birabo wangi simusuubira kwagala nze nzekka ate ate ayogedde akiramu kati simanyi naye tata we yali erabira amanyiri yange nzekka bannaye nga tekisoboka ekyo atata wali erabira omanyiri amusajja boti omusajja bwe wamulimba ekituufu alaba bali eri bento babadde bakyali bange bakiramu just bampa ku birabo kati nakugambye boyfriend wo ongambye nti aba erinnya lyensanze walaganye naye ebyaddala ono omuvuko magala kwa kati njagala nze tumalirize mwagala kubanga bannaye abadde annyambako omwagala kyenkanaki mwagala nnyo nga gwe wokimanyi n'otayagala gyalabe na nyumba gyasasula bayita wajja kujja agiraba esipina nosi bye twabadde tutegekeddemu okula simusuubira nakujja budde buno naseŋŋambye nabireeta kati Sobe ekituufu ebirabo mbimuwe tumalirize kuba kati ekituufu obudde bwo bulabika nga buli ebirabo babiganye gwe watugambye ebirabo tebiddamu tebiddayo kubanga yabimpadde watugambye muwala ki kuba nze gwe mmanyi gwe waŋŋambye yeye Sobe jangu tulabe kubanga kati ekiriwo naye ate tebaagala ojje kana nti ebirabo tufe tugenda kituufu naye kati ate bwe buba nga mugiremedde okukkanya yagamba kaje gogamba tajja yagambye ebirabo bye kamutubitwale sooka osembere kati nitumalize kuba kati ensonga zisaagala kubibeeramu kuba nyinza okuba ate omukwano njagala gusasika busasisi Sobe atuse notuuka sembera tulabe sembera kubanga kati embeera eno Sobe ekituufu kyo embeera eri wano yeeyo musajja munange amanyi gampedde mbadde manyi siyo yennyini naye yennyini yoyo yennyini bwejogera okubira video call yo yennyini yulo ne message zennyini wali omuweereza ssente zange sembera wano n'amaanyi gennyini gampeddemu agala nnyo emidaala ssente zinamuwa n'okuba nnyingi beera musajja ekintu kino twagala njala tukimalirize kubanga musajja munange oli musajja tekisoboka kubanga ayogedde erikinyanga yangamba neryatatawe yayirabira ebyaddala okujjako nga gwakiramu nga ffe tumanyi Sobe naye kati yakubyewo lyeri erinnya mpulira nti dda n'omuntu mulako bannaye tekisoboka kubanga ayogedde bajinigaala tekisoboka omumanyi oyo mumanyi naye just erinnya lya Akram ya brother wange nga ne sente zizino wano kankulage nakamuweereza sente olwaleero lwennyini muweereza sente muweereza sente zange kati zizino sente nakamuweereza olwaleero sente z'okulya olwaleero omwana ono nakamuteka miliyoni zange nga 4.5 kulya n'amaanyi gampedde bannaye naye omanyi
Omuwala ebirabo bimwe losi zibangawo. Sobola. Sente zange tobanga ozimuwadde. Kubanga ono omuwala kyankoze. Akasente tobanga ozimuwadde. Sente kaakano. Sente zange kampadde bulungi. N'ebirabo byange. Byonna byange kubanga tosobola kuzzaayo bintu gwe. Banna. Sente zange ziveeko gwe, sente zange zizze. Kati tukole bwe tuti bana sente mugenda tezijira. Tova ku sente zange, ta sente zange. Tabusobola kuzzaayo birabo tujja kwesentinga. Tewanyambyeko nti nogenda kumpeereza leero. Kati musooke mulireko. Sina na maanyi galwana naye. Tewanyambye nti nogenda kumpeereza leero ebintu. Sina na maanyi galwana naye. Bulijjo twogera naye tewanyambye nti nogenda kumpeereza leero. Sina na maanyi galwana naye ono mwana. Kana lwaki ekyakwata saba pazinga ebasine Sobe Sobe sente zange leta ebirabo byange ne sente zange. Leta sente zange Sobe leta sente zange aleta sente zange ekyamazima ng'omusajja alina losi zibaawo naye ekituufu ky'omuwala akugobye. Kale embeera bweti bwe Sobe owulira otya kati kuba kati ebigambo byewatusuubiza nga tujja birabika nga ate tebisobose n'ebigambo bikyampeddeko kati naye omuwala onaleka mujayi kuba kati omuwala watuukira okulwana naye lwakuba ekinuma tutene sente zange ate mutaddemu sente nnyingi ewakana mwanjulayo dda buli omu amumanyi teri atamumanyi. Omuwala agambye ne bba wajja kusanga ekituufu ne ku ssimu yange yali ku mutu ne ku ssimu yange olaba gwe nateeka ku mutwe buli wamu yakulimba ssimu yange. Naye ate omuwala alina n'omusajja nze omuwala oyo njogera naye ekiro oba nzibya ati oba nnimbya atya bulijjo natanjogera nako yadde. Omwana ekituufu akumanyi naye olabika si ggwe bbaawe. Musajja munnange n'amaanyi gakyampedde. Virgin girl aserebu si bangu naye nga byadde akola ndowooza naawe obadde obiraba. Mbadde mbiraba simanyi nakumanya simanyi ze golaba neetunze nenzigwamu sikyalina yadde ssente lwa muwala oyo kwamala alina n'omusajja ensonga lwaki akati yakulaga wuwe bw'abeera jambi yaŋŋamba abeera mu kikomera eri waggulu nange neewunyiza naye mbadde seewunyiza kuba mbadde simanyiiwo newenzi wano ku ssimu ng'ate oŋŋambye n'okuŋŋamba nti nno tanjogedde ntegedde nti bulijjo yanziba kuba nsasula enju ya bbeeyi. kati kyekiddako simanyi kiddako kubanga omukazi oyo mwagala nnyo simanyi naye tusobodde nadde kulwanira yadde oba omukazi era agambye omusajja talinaamu yadde ono otwanye bulijjo ng'akulengerera omuntu gweyagala oba otyo mukubako naye kati n'osalawo simanyi oba naavaawo onaddamu okuwala sente zange alina okumpa sente zange zaalina ozireeta zonna. Lwaki tompa sente zange? Lwaki toleeta sente zange? Anzireka omwana omwana aba agenda ayita poliisi tuve wano. Negweta sente zange. Omwana mugaddemu sente nnyo. Olaba bino ebintu okubanga bagenda tuyitira ate poliisi kireke. Anziba mpe sente zange. Tukolanga loosi aino tetumanyi n'abantu balaba emyala gye twabuuse. Ayinza n'obayirayo bakyalija tugende bireke. Ekifo bino bireke. Anzize sina na sente ziddayo waka kuba sente zonna mbadde nzimuwadde. Ojja kuyiiya olina bakyali bajja na wano leero. Wadde bayogera na sula. Kuba enju nze nagipangisa. Buli kimu nakikola. Sente ne leero ennyini sente ogambye ze mbadde nyina zimuweereza. Leeta sente zange, ampe sente zange, ampe muladdemu sente nnyingi nnyo. Namusasulira enju. Sobe. Bajja tugiyita poliisi ate leero tetumanyi yo tuli mu ghetto. Tugende.
tugende tujja kuyiyiza eyo mpola za kale ebintu nga mubirabye obwebityo bwe bitambudde naye nga kyenyinza okubanga njogera ekyamazima waliwo abayinza okugamba nti mukola ebyo kugira abantu kubaawula biki na biki naye ziraadi nange saagala nga mwakirabye naye kono gange yansabe nga naye boyinza okunsaba ate tetubanga ate tutambula bwe tutyo ne tugezaako kubanga tuzuula amazima so naye ekituufu akitegedde wabula nga kyenyinza okugamba kimu ebintu ebyokuzuula oba oliawo omuntu yandibadde nnyo ng'ali shuwa naye si kirungi ate kuteebesa abantu kubanga omuntu asobola okubanga oba oliawo alinayo omuntu omulala ekiyinza okuba nga tekitambula bulungi so buli ali eyo naddala mu abali ebweru cases bwe ziri nnyingi nnyo omuntu mutuukeko oba oliawo kisobola ddala okukolera amakulu singa osooka n'omubega ekisingako dani okujja n'ogwawo bugwe oyagala okukola surprise so mukwano gwange kyaguddeko naye nga kyenyinza okuba nga mbagamba mwebale kuba nga mutugoberera ate agwagala okuba nga akola surprise so okujjukiza ate tusobola okukuyambako oba oliawo mwagalawo n'omulaga omukwano mu mbeera ate ey'enjawulo naye nga katubasabire oba oliawo batereere tujja kwongera okubagoberera tulabe ate kiki ekinaddako mukulu ye tumulese ekituufu ye tabitegeera naye katumusabe A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Nze Ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa. Nkosa kyoto kino ekyoto kino kiba kitagombolola. Lwaliro ku kyoto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye ojja ku kyoto kino n'osula akabani nenkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya nompereza amannya. Naye nga sula mu kyoto kino nenkusembera edduwa nenkujjako ebizibu n'ebiba bikusumbuye. Walemererwa mirimu ki ddala mu abali e Bulaaya abali mu nsi muno mu Uganda abalemeddwa okufuna visa. Nantegeeza eri abaana Adamu enkozesa nkofu ku kyoto kuno amala okusindika enkofu eyo negenda ebanja amabanja ge bakubanjiza gonna gwe yalema okufuna okuweebwa Ajimiti nkozesa amazzi ku nnyanja kuno kumulengera ku mazzi wano Ajimiti nga bwenyimidde olwaleero ngokumasira abaana Adamu bompereza ebiwandiiko byonna bye bompereza ng'oli e Bulaaya mbikwata nembizinga ne mwandika kapapula nembisula mu nnyanja nensaba Allah gwensinza asumulule ebyo bye babikulemeredde awa visa agifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna nsangibwa ku namba 0752 877 15